Obwakabaka bwa Buganda bulina ennono ez'enjawulo wamu n'obulombolombo obukolebwa naddala ku mikolo egy'enjawulo buli maasomogi lw'abaalabiseeko eri Obuganda. Njagala nkutwale butereevu ku mukolo ogusinga obunene mu Buganda ogw'okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka oluba okutuuka ku mukolo nga guno ogw'amatikkira ayanirizibwa Kabaka ow'ebweru era ng'ono yabeera Katikkiro gw'abeera yakwasa Ddamula okumulamulirako Obuganda wamu n'okumulondoolerako emirimu egibeera ebweru w'olubiri, era kye kimuyisa Kamalabyonna nti Ssaabasajja w'atali yakolawo. Kyukyu olumala okwanirizibwa agenda butereevu n'akuba ku ngoma emanyiddwa nga mujaguzo, era ng'ekikolwa kino kiyitibwa okulamusa mujaguzo. Engoma zino nnyingi era nga zikubibwa abantu ab'enjawulo. Kale wano omuntu ayinza okwebuuza lwaki engoma zino nnyingi? Munnange engoma zino okuva ku ntandikwa y'obwakabaka bwa Buganda ku Ssekabaka Kintu, engoma eyatandika yali emu ng'eyitibwa Kawulugumo, wabula bwe twogerera engoma zino nnyingi naye zajja zitya okuwera anti buli kabaka atuula ku Namulondo agattako engoma oba kiyite aleega engoma eyiye, era ng'eno gy'akuba. Engoma zino ez'amujaguzo zivuga nga kabonero akalaga nti Ssaabasajja Kabaka mwali. Engoma enkulu mu mujaguzo zirina amannya ag'enjawulo nga Ttimba, Kawulugumo ssaako Namanyonyi, so ng'eya Kabaka Mutebi gye yaleega eyitibwa Buganda Bumu. Mujaguzo okuvuga temala gavuga nedda, wabula evuga nga waliwo akabonero akalaga nti waliwo amawulire ag'essanyu mu bwakabaka bwa Buganda, okugeza ng'omulangira azaaliddwa oba ng'empologoma erabiseeko eri Obuganda. Engoma zino tugambye nti yadde nnyingi, waliwo engoma enkulu eno ng'eyitibwa Kawulugumo eyaleegebwa ku mulembe gwa Ssekabaka Kintu, era nga ze ngoma bbiri Kabaka zaakubako, Kawulugumo ssaako n'eyiye eya Buganda Bumu. Eno nga yagitongoza okwongera okukuuma Obuganda wamu n'Abaganda nga bali wamu nga kitole, anti obumu ge maanyi n'agali awamu ge galuma ennyama. Kawulugumo ereegebwa Bakirega abeddira empologoma. Omuntu akuba engoma eno Kawulugumo ayitibwa Kawuula, ate akuba engoma Namanyonyi ayitibwa Kimoomera. Empalabwa bw'etyo olumala okulamusa mujaguzo ekongojjebwa. Ekikolwa kino abamu bakiyita okumwetikka ku mutwe, naye nga nedda mu Luganda olutuufu kubeera ku mukongojja. Kati golola Moses yeddira effumbe naye ayinza okubeera awo n'alowooza nti olw'okuba alina amaanyi mangi nnyo nga gamuwala naye asobola okukongojja Kabaka. Munnange nedda, si buli alina amaanyi nti alina olukisa olukongojja Kabaka. Abakongojja Kabaka bazzukulu ba Kayiira abeddira Embogo, abasibuka mu ssiga lya Kaddu Ssekayuba Essenge Busiro. Amukongojja abeera ayambadde eddiba ly'engo erimu awula ku bakongoza abalala, lino nga liyitibwa ekiwu, era abeera ateekeddwa bulungi ng'asomeseddwa bulungi engeri ki gy'alina okutambuzaamu eddimu lino eribeera limukwasiddwa. Ono ne banne abamuyambako okukongojja omutanda bagera ekiseera ng'anaatera okutuuka, olwo nno ne batambula bukkolokkolo ne basembera okulinaana mujaguzo. Bw'atyo Ssaabasajja olumala okulamusa mujaguzo ajja butereevu ng'omwami ono amukongojja yeeyaze dda ku ttaka, era olutuuka atuula butuuzi. Olwo nno ne bamuyambako okusituka n'ayingira obwengula, olwo ne bamutambuza okumwetoolooza weema ez'enjawulo okulamusa abantu be, okumanya nga Ssaabasajja muntu w'abantu, bakalabaalaba be bamanyi okwagala okumwanguya, bamuyise mu byangu basobole okumutuusa ku Namulondo mu bufunze kye wandiyise sootikaati. Naye nno munnange olw'okubanga abantu be abeera ali waggulu era ng'abalengera bulungi yonna gye bali, ono abakomako n'abagamba nedda tuyite wano. Bwe bamutuusa wali nga bagamba nedda nabali neetaaga okubalamusaako ekintu ekyongera okuwa Abaganda. Wamma gwe omuntu n'ava ku mukolo ng'agamba nti empologoma ngirabyeko, nga si wa kunyumizibwa.
Okukongojja kuno kwajjawo olw'ensonga nti ebiseera biri tewalingawo mmotoka yakumuvugiramu ate nga yayinanga okusiyagguka eŋŋendo ez'enjawulo. Kale ng'obutakoowa banoonyaayo agasajja agalina amaanyi mu kika eky'embogo ne gamukongojja. Anti n'embogo si kisolo kitono. Kale nno ku mulembe gwa Daudi Chwa emmotoka nga zimaze okuyingira mu ggwanga Uganda, omukongozi eyasooka okuvuga kabaka mu mmotoka yali ayitibwa Temuteewo. Era ng'ono yasooka kuvuga Ssekabaka Daudi Chwa. Bw'atyo n'atandika okubeera ng'amukongojjera mu mmotoka. Abakongozi bano abamuvuga wamu n'abo abamuwanika mu bwengula babeera ku bwerinde kubanga ensobi yonna gye bakola baba basudde Obuganda mu katyabaga. Bano basooka kwekenneenyezebwa olw'ensonga nti waliwo ebisaanyizo omukongozi byalina okubeera nabyo. Omumpi gwe bagamba nti mumpi awunya ttaka gwe totawaana, naawe akasajja kalunyongonyongo empewo keefuuwa ne kagweri, naawe tomala biseera. Olina okubanga ddala oli musajja alina embavu era ng'eryanyi likuwala ng'olyewulira. Kale nga bazzukulu b'akasujja bwe tuli abasawo b'abeene n'ab'embogo bwe batyo be bakola ku ntambula ya Ssaabasajja Kabaka, ekitegeeza nti ne bwaligula ennyonyi ab'emmamba newankubadde mwewaana mutya temulootanga nti mulibuusa ku nnyonyi ya Ssaabasajja Kabaka okuggyako ab'embogo. Ekitiibwa kya Buganda ke kamu ku bulombolombo obukolebwa ku mikolo gya Ssaabasajja Kabaka ng'alabiseeko eri Obuganda. Kino kiyimbibwa mu ssanyu nga kisuusuuta Obuganda wamu ne Ssaabasajja. Kyova olaba nti mulimu ekitundu ekigamba nti okuva edda n'edda lino eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo, ssaako n'ekyo ekigamba nti naayimba ntya ne sitenda Kabaka. Empalabwa bw'etyo olumala okubukala ku Namulondo waliwo be tuyita abasenero ba Kabaka. Bano nga be bakola ku byokunywa bye, era ng'omutaka w'ekibe amanyiddwa nga Seruti yakulira essenero lino ery'omwenge gwa Kabaka, ng'obuvunaanyizibwa buno bwatandikira ku Ssekabaka Ssemakookiro. Ebiseera ebisinga Ssaabasajja atambula ne maama Nnaabagereka kubanga ye mukyala we abeera omutongole, era bw'atyo Bukaajumbe bw'abeera atambula maama amuvaako mabega ate era talina kumuleka. Kale nno bw'obeera weegenderezza olunaku olw'eggulo, Ssaabasajja Kabaka yasimbudde ng'omukolo guwedde nga Nnaabagereka tannaba kusimbula. Bw'atyo Katikkiro n'aluŋŋamya n'asooka n'amuyimiriza n'amulinda. Bw'atyo Nnaabagereka olwasembedde waali olwo nno ne basimbula boolekera olubiri. N'alinnya Lubuga abeerawo ku mikolo nga gino, anti ono ye mukyala asumikibwa ne Kabaka nga baweebwa obusika oba bwe bali obusika. Kale nno bw'ogendanga ku mikolo nga gino tonyumirwanga bunyumirwa kinyumo, wabula beerako ky'oyiga. Kabuye Israel, BTM TV Community Report.